program nezikookolima kulika yemukwanu gwange mukomulamu naye nga tuli eno ko Hope Hill na Salam Primary School lisangibwa eno mu Kalungu gwani amanya gange nze na guide Dokasiruthi oli prefect wano iye oli prefect wacha Edmonta oli head monitor Edmond Tracy iye byo nobili Only Edmond Tracy. Ani yakulonda? Abaana ba wano. Kati wabasaba otya akalulu? Nabasaba ngera we basaba akalulu. Ng'obagamba otya? Ng'ambasaba okumpa akalulu. Mbakiikirire ng'oba Edmond. N'obagamba nze genda bayisha ku miwogo eka. Emisoli gyonna. Nabasuubiza okubakuuma bulungi okubagamba okweyonja byonna. Byonna. Ne bagamba ono tulina omufiirako. Iye. Kati olwatuuka okulonda ne bawaggwe. Iye. Ate ani atayitamu gwe waliko naye? Atayitamu teyaliiwo. Waliwo eka bakutya? Kwesimbawo. Iye. Kakati obukulembeze buno bangamba bulimu ebizibu bulimu okusomoozebwa bw'obeera ng'oli mukulembeze mu kiraasi oba ku ssomero nga ddyo mbamu okusomoozebwa oba mbamu kale ebizibu okusomoozebwa abamu baba bakuyinako ennugu baba tebakwagaliza ng'olwo baagala ki simanyi wabula baba bakugamba batya Baba bankanga. Nawe ng'obatya. Iye. Kakati prefect yenna ali awo akulaba nga yayagala kwesimbawo naye ku ssomero lye omuwa magezi ki? Wesimbewo. Ebyo batugamba tebatutiisa batulimba. Ebyo biwero. Biwero. Ogenda kubalaga amateeka kye ki? Iye. Wamma ggwe bino gavumenti byegamba kalicyulamu gikyusaamu babeere nga Esaawa we ziwera emisana nga tugenda tubaka nga tugenda tuyimba mu bintu bino ebirala eby'emikono nga tuluka ebibbo gw'obyo obyagala iye mbyagala lwaki kubanga bye bitone byange Mukama Katonda bye yampa kati gwe Mukama Katonda yakuwa kitone ki ekisinga kubaka obaka kifoji ndi shuuta Yemu abalemu abulina kune tubagaba bannange eganye. Nedda ffe tetulemwa. Gw'osuuta mmeka? 10. Ola abantu ne basese. Bagamba oyo alimba. Simba. Bw'alimba tulimba naye oli eri muno wayita amajja tukolera ebirungi. Kakati sooka mbuulireko nga ggwe ekitone kyo okirabawa mu myaka egijja. Kitone kyange kya kubanga muzadde wange waba atafunye ssente zimpeerera kumalako kijja kunnyamba nnyo. Ye gwani? Amannya gange nze naroga Nusfa Rahim. Ne Rahima sooka otegeko masiki mwana ggwe. Ka masiki okayina bulungi ate toyagala kateekako. Covid tomutya? Mutya. Omutya ki? Kufa. Covid yata? Iye. Nzo mayi nali mayi ntino mukyalo yo Covid tatuuka. Atuuka. Bati kya baagamba batya? Batukubiriza okunaaba mu ngalo n'okuteekako mu masiki. Munaaba emirundi emeka olunaku? Esatu. Ne munaaba ne muddayo? Oyina kitone ki? Kya kuyimba. Oli muyimbi? Iye. Nsoko mpeemu kayimba naawe komanyiyo bakasinga okunyumira. Akayimba akasinga okunyumira ka Rema. Kayimba ki? Singa si mukyala, singa sasoma, singa si mama we. Sasoma. Amazina go tugamanyiye? Iye. Tumirako mama wange Nabukela Hasfa ali awo bweyogerere. Mwebaza nnyo okutuweerera n'atusasirira school fees. Sa Katonda mmwe kyasinga okwagala. Ne jjajja wange ne mikwano gyange. Oli wa kiraasi ki? Primary 6. Oyina kitone kisyalwa?
Cha kuzina. Oina kitone cha kuzina? Iye. Amazina wagayigirawo. Wano. Kusomero. Iye. Ogayiga budde ki? Musom nga tugenda ku education week. Musomesa yaita abagala okuzina nange nenyenda nenjigo okuzina amazina. Eh, katolo ogazinira kuki? Ku ngoma. Karatenze wembanga oyogeda akayimba koyagala ne tuyimba nenda bobo manyi. Nacho nsobola. Leta akayimba tuveo. Ah, Sugar's got sambu. Ah, mama jagagenda. Hey, Ramazina Baganda. Yes. Utegera. Bagami watia? Ah, Sugar's got sambu. Baluma nyibano. Iye. Kati ingate muimbo. Omanyi Maganda? Iye. Mm-hmm. Kona mtu labe? Cha. Hey. Eh? Ah, two guys go back to Sambu. Ah, nangenja la. Oh, na. Eh? Uli uti ya mkwano? Jendi. Ya guani? Zenantongo Margaret. We dirachi. Nchima. Eh, mbade nda kugamantino mwana gwe maski tonsige COVID. Mm-mm. Kati maski, oina bulungi, nene bulungi. Anti nsobola okusa. Hey, wali atasobola kusa? Hmm. Ebele etieyo. Ebele mkwata nyo. Kakati wama, mumasomero binebyo kuyimba, kubaka, bitu yambachi, oibela ngabili mmasomero. Okuyiga ekitone. Hmm. Omuntu osobola kubela n'ekitone chene inga tochikozesa. Kati woja kusomero, osobola chikozesa. Kati kusomero batu yamba batu okuzula ebitone byaffe. Nga tugeze ngo kuyimba, okubaka, okuzina, webicho. Kati gwani ya kukaka, hiru wachiba kukaka ukubira ngoli musikulu kwaya? Musomesa. Hmm. Walito biyagala? Nali mbiyagala. Kati walio biyagala irachi? Kubanga nali nechitane changecho kuyimba. Hmm. Goyagala kubira nga muyimbichi? Shiba. Shiba imba buli wakozi? Baby jiro le tempeta, jonga mbanika, banyiga tenze nseka, kamu kuwe mpete vienda vimoto kote. Ono gai, kamu kuwe mpete vienda vimoto kote, tokote. Ona! Nebali basa semu no sekamu, goenga kubiranga Shiba. Iye. Amanya gange, nze matangizi Julius. Eranga yenze head teacher w'essomero lino Hope Hill Nasaland Primary School na Tasoeta Kalungu. Bachi abantu balina nyendoza nti mu byalo tebaayo bitoni mu byalo tebaayo bantu banna bitoni abamu naddala mu masomero tebabifaako bagambe bitoni osanga biri mu kibugo ba. Well, ne yanza nnyonyo ekibuuzo ekyo. Abantu abasinga balowooza nti mu byalo tewapa banna bitoni. Olw'ensonga nti abasinga tufokasinga nnyo ku byokusoma. Ne twerabira nti waliyo omuntu ayinza okuba nga tajja kusobola byakusoma naye ate n'ayitirawo mu by'emizannyo. Kakati abasinga tuli mu competition eyo okulaba nga tufa nnyo ku bya academics eby'omu kibiina okulaba nga results zifuluma ziri nnungi naye ate ne tamanya nti abaana abamu tubafiiriza mu by'emizannyo. Ensonga endala. Ekireetedde amasomero gaffe otutwala abaana tugenda ne tubanga oba standard yagoba ne twetwala nti ya wansi nnyo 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 sisobola kufunayo kasente genda kwetaba byamizannyo wano baluddewa kakati ekyo ne kituleetera okubanga kituleetera okubanga tu igina walinga ebyemizannyo banga tetubisaamu nnyo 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 maanyi olw'okubanga tubalirira ssente naye omwana baba mukuwadde kati ngaffe waffe wano kusomerera Hope Hill. Twasalawo okutumbula ebyemizannyo kubanga tulabye abaana bangi nga abamu tebakola bulungi nnyo mu kilasi naye ng'ate bw'omuzza mu byemizannyo oba okuyimba oba okukola ki ng'ate kyo ekirala kikola bulungi nnyo nnyo nnyo. Kakati ekya gavumenti enteekateeka yaayo y'okuteeka amaanyi mu co-curricular activities kubanga gavumenti erina enteekateeka eyo ng'eyagala ebiteeke ku syllabus nga gwe omusomesa okyogerako ki? Ekyo ekintu nze bwe nakiwulira oba bwe nkiwulira kati nkisanyukira nnyo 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 olw'ensonga era nga bwe nkinnyonnyodde emabega nti bambi abayizi bangi nnyo ayinza okuba nga talina kitone ekyo ekikwata ebyo mu kibiina
ninga ate ebyebweru mwagenda okuyitira kuba tulaba abantu ebweru bangi nnyo aba ebyemizannyo bafuna ensimbi nnyingi nnyo tetugenda tulya ebweru bokka ewaffe wano tulaba onyango omukwasi waffe wa ggoolo baamugula ebweru tumwegomba kakati gavumenti bwesalawo nti essa emu ebyemizannyo amaanyi ekintu ekyo nze nganze kinsanyula nnyo nga munnabyamizannyo wano olw'ensonga abaana baffe bangi nnyo talanta zaabwe ziba zigenda kuyitimuka oba oliawo n'emu byemirimu gavu eggwanga lyaffe lijja kubaamu emirimu egy'enjawulo n'abaana baffe baleke kusoma busomi bya bibiina wabula n'ebyemizannyo kubanga buli omu oyitiramu mu kintu ky'osinga okukola obulungi bw'oba tasobadde kya mu kibiina ate byemizannyo ng'oli mulungi osobola okuyitiramu awo nyabo bubaka ki bw'olina obusembayo eri gavumenti naddala ku masomero gano agabeera mu byalo ng'abaana balina ebitone naye nga tebayambiddwa obubaka bwe nnina ku gavumenti naaligisabye nti eve ennyonnyo mu masomero g'ebibuga ejje tunuleko mu masomero gaffe ag'omu byalo kuba kati nga bwenkugaba ku ssomero lyaffe wano tulina abaana abasambi b'omupiira abalungi ennyonnyo aba abasuba omupiira abalungi ennyonnyo oluusi nga n'abazadde baabwe tebali bulungi mu byansimbi naye singa bajja gavumenti n'ebalaba n'ebakwasizaako ne basomanga n'ebyemizannyo babikola nsuubira kyalibadde kituyamba nnyo okutumbula ebyemizannyo mu ggwanga waffe lyaffe wano erya Uganda.